Abaje musinzira okubeera nga mulaba Humanitarian Initiative nga mutunize ntwala omukisa guno okubeera nga mbabuzaako ali mu studios nga bulijjo Abbas Ziriba Center Mr. Uganda Africa. Olunaku lwaleero okwawukanako n'ennaku za bulijjo tusinzidde mu kibuga Al-Ain gye tusinzidde olunaku lwaleero era obutabalwisaayo gye nsanze kansala w'abaana abakola mu nnyumba obanga balina kye beekoledde. Waliwo n'erinnya lye batera bayita bakadaama lwakuba erinnya eryo nze saagala ddikozesa ndirabanga erinnya erityoboola era erinnya eribalinafuya bannyinaffe abakola emirimu egyo. Kati n'olwekyo obutabalwisaayo mpozi twabagamba buli wookola beera ng'okola ng'olina ekigendererwa osobola okutuukiriza ebirooto byo era bibeereko era binywerereko. Kakati omukyalo ono akola mu nnyumba agenda kubaako byayogera nammwe byababulirako naddala mmwe bannyinaffe abakola mu nnyumba. Nnyabo tukwaniriza mu studio za Humanitarian Initiative yogerako eri abantu. Yes, njagala okutwala omukisa guno okubatumirako mwenna mikwano gyange abali eyo nga mukola. Mwebale kubanga mukola, mwebale kuba bakazi bavumu, mwebale kuba basajja b'amaanyi, mwebale kubanga mukwasaganya emirimu. Ono nali maaso gammwe si mulala nze kansala w'abakadaama ng'amannya gange mpitibwa Nabayiga Mary. Mbadde ndi awo Mwami Ziriba Ssente Abbas nantuukako. Nangamba mbeeko kye njogerako nammwe nange n'ensanyuka nnyo era njagala okutwala omukisa guno okubaaniriza n'okubeebaza okukola emirimu mu linnya lya Mukama waffe buli omu munzikirizaye. Olwaleero mbadde njagala njogereko ne mikwano gyange mwenna abaganda bange abali mu kukola nga mukola mu biyumba. Omulimu gwaffe mulungi nnyo era tugwenyumirizaamu ati tulina bingi bye tugufunyeemu bye tugwekoleddemu okusinga ku bannaffe abalala abo abali eyo abatusekerera ate nga be bamala ne bazitusaba ezo ze tuba tumenyekedde ate bo ne bazisekerera nga balaba omulimu gwaffe ogwo gwo gubaswaza okukola naye ffe tuweewaayo tugukole kubanga gwe gugenda okusobola okututuusa wa we twetaaga ne mu birooto byaffe. Nenjagala okugumya abo bonna abali mu biyumba nga muyina embeera gye muyitamu. Mukwano njagala okugamba nti eno si y'enkomerero. Beera mugumiikiriza, beera n'okukkiriza. Abamu twatandika nga tubonaabona mu biyumba naye twalaga obukakkamu bwaffe n'okumulaga nti nze gw'oba onninako olutalo naye nze kangulage nti ndi mulungi gy'oli. Ajja kutuuka agonde yekka, ajja kutuuka akkakkane mukwano. Nabo bakyuka era bantu balina emisaayi nga ffe ate era nabo bamanyi nti balina embeera mwe batuyisa naye atuuka mwennyini n'agamba omuntu ono gw'empisa obubi bwe nti nga tanninaako lutalo lwaki atuuka n'akyusa. Ffe tutambula ne tugenda n'ogenda kubanga wabalaga ky'okola okimanyi okyagala nga ne bwakuyombesa ng'osigala okola bibyo. So nenjagala okugamba ku mikwano gyange mwenna abaganda bange abali eyo ng'okola mu kiyumba Omwalabu ne bwakuggyako atya waya kakkana beera mulungi gy'ali gwe tomulaga busungu agenda kutuuka akuvengako mpola agenda kutuuka akwesonyiwe bakulabe ng'omwana ow'awaka bakuyisenga bulungi. So temuddamu kwekubagiza nammwe abalina amasimu nga musobola okukwasagana ne bannammwe mubeere nga mubazzaamu ku maanyi temubamalaamu maanyi ate n'abali eka mubakubirize nabo bajje bakole. Tetutunuulira nnyo bibi tutunuulire ne ku birungi bye twekoleddewo bye tufunye. Ebiseera ebisinga tugenda ne tutunuulira ensobi ezo ebibi ffe bye tusinga okwogerako ate ebibi ne tubibikkirira kyokka ng'ali eyo ewaka osanga alina empita embeera gy'ayitamu nga bambi naye yandisobodde okujja osanga n'agumiikiriza n'abaako ke yeekolerawo eka naye olw'okuba nti embeera gye tuwugerako evumaganya ne batasobola kujja kubaako kye beekolera kuba baba batidde okujja okubeera nga nabo bafaananako nga ffe. So mbadde nsaba nti bwe tubanga twogera n'ebirungi tubyogere nga bambi nabo tubazzeemu amaanyi tubasikirize basobole okujja bakole kubanga bw'onooleeta muganda wo naye n'asobola okukola pressure y'essente ez'ewaka ze baba bakusaba egenda kendeera nti bw'okwatayo n'oli n'akwatayo muba mukwasaganyiza wamu ne musobola okumaliriza ebyawaka family n'ogikwasaganya ate naawe n'osobola okwekulaakulanya
kubanga muba mukwasiza wamu naye bw'obeera obwomu otuuka ne bakusaba ssente ne weetamwa n'olumwa okitegeera. So mbadde nsaba baganda bange mwenna abali mu biyumba ng'olina embeera gy'oyitamu bw'oba olina w'osobola okudduukirira ku buyambi nga olina w'osobola okukuba kasimu nti bannange mpita mu mbeera bwe nti naffe ffennyini bye baba batuukiridde nga munnaffe atunyonyodde embeera eyo tumusalire ku magezi tumuzzeemu amaanyi tumuwe ekigenda okumuzimba so tetumuwa kimwonoona nti addukayo awovaawo. Tukikkirize tukigaane nti teri nnyumba ya Mwarabu erimu mirembe gituukiridde. Tusanga okusoomoozebwa kungi tewali kye tutamanyi ffenna naye bituuka ne biggwawo ekyo kituuka ne kiggwawo n'obeera ng'akulaba ng'omwana owawaka. Ebiseera ebisinga ekituleetera obuzibu nti bwe batunenyaako tulaga obusungu ne tuyita we twandikomye. Fine, naawe njagala obeereko n'omukozi ewaka nga gwe omukozesa akedde takubuuza akedde akuyisa bw'atyo okitegedde akuddamu nga bw'ayagala naawe ng'omuntu wadde oba muddugavu era kituuka ne kikukwatako. So nabo bwe batyo bwe bali ate ffe abaddugavu batulabira ddala bubi munnaaye. So tukkirize ekyatuleeta kuba wali osimbula eka wajja n'ekigendererwa tokkiriza kuddayo nga tomaze kigendererwa kyo. Embeera bw'eba eri yaddeko guma mukwano tewali walungi. So mikwano gyange mwenna njagala obbazaamu amaanyi nga mbagamba nti tukole tukwasaganyize wamu buli kimu kijja kutereera buli kimu kijja kuba bulungi. Gwe baba badduukiridde nga beetaaga obuyambi okuva gy'oli ne bwe gaba magezi oli n'omugumya kimuzaamu amaanyi okusinga okumugamba nti nze olaba ono wange mboggolera muboggolere nedda awo oba oyonoona kuba mukama wo omutima gwe ate si gwe gwono munno. Naffe be bawa amagezi amakyamu twebuulirirengako tube nessengawo omutima gwaffe ogambe ebizibu ebyange si bye byamwami ziriba ssente. Nze najja okuva e Uganda ewaffe twali bwe tuti so kanfube ntuuke we nnali njagala okubeera kasita embeera si eri yaddeko omukazi ayomba naye ate nfuna ekyokulya era mmala ne neebaka. So nempunzika nga ŋŋamba nti mikwano tukole abakazi kati tulina kukola. Omukazi wenna okuwa ekitiibwa kati mu nsi yonna gy'ogenda oba buli wamu w'obeera olina kubeera nga weekolera nga tosaba. Kiri kuswaza nnyo okudda ewaka nga gwe basondera obuyambi nga gwe bawa ate bali be walekayo nga bakusinga okubeera obulungi. Kiswaza nnyo. So tuswaze bali abali eka abatusekerera abalaba omulimu gwaffe nti mubi tugubwagazise nabo basobole okweyuna bajje bakole balabeko ku mbeera gye tuyitamu azikusabe ozimumanyiige naye alinnya gye alabe ssente zino tuzikola tutya ajja tandika okukuwa ekitiibwa. Kantwale omukisa guno okubazaayo ku Mr. Ziriba Ssente era ne mwebaza okunkyazaako mu studio ze nenjogerako gye muli nze kansala w'abakadama. Mwebale nnyo mwebalire ddala mikwano. Kakati bassebo ne bannyabo mwebale okuwuliriza nayo gye musinzidde ng'era obubaka bwe twabasuubiza era ne tubagamba nti Humanitarian Initiative tugenda kuba tutalaga ebitundu ebyenjawulo mu nsi zonna okubeera nga twogerezeganya ne bannaffe ba members ba Humanitarian Initiative abantu ab'enjawulo abalina kye beekoledde ba humanitarians abalina obubaka obw'enjawulo. Kati omukyalo oyo nga waayogedde muwulidde kati nno twatambudde olugendo luwanvu nnyo okulaba nti nno tumutuukako eyo gy'awangaalira. Twatutte obudde buwanvu ekyamazima enjala ennyonta byonna. Omukyalo oyo ebimukwatako ebitonotono y'omu ku bayiiza Humanitarian Initiative oluyimba mwabatera tugoberera ku mikutu egy'enjawulo naddala mu programu yaffe ŋŋanzi eya Let Chat Stress Free Zone gye mutegeera obulungi akayimba akatera okuba mu background eyo y'omu ku bakayimba. Kati n'olwekyo wabaayo gwenna ayina ebibuuzo by'oyinza okumubuuza ddala gwe munnanga akola ku kyeyo. Naye ayogedde nno obubaka bubadde bw'amaanyi banekigendererwa. Kati gwenna eyajja ku kyeyo sooka weebuuze lwaki wasalawo n'ojja ku kyeyo n'otasigala Uganda. Biki mbeera oba factors ki nsonga ki ezaakuwaliriza ojje ku kyeyo.
era mu kujja ku kyeyo wayina targets oba wayina ebigendererwa oba ebiruubirirwa biruwa byotuuseeko bituuseeko oba nedda biwandiike wansi kapapula mu katabo ogambe omwezi guno nja kukola kino omwaka guno nja kukola kino otandika okuba ne cash inflows and outflows sente zennyingiza bwe ziti bansasudde tebandyazamanyiza njagala kukola kino njagala kukola kiri kwegamba ekyo kisobole okuyamba okwemonitalinga obulamu bwe bukyuke kiswaza nnyo era kyannaku okujja ku kyeyo n'okola ebbanga ly'oba okoleddeko ate n'oddayo nga tewali kikyuseeko nga ne bewalekawo oddayo tolina ky'oyina ate nga bakusekerera ate ng'osula ku nnyumba zaabwe ate nga be bakuwa ekyokulya kwegamba ng'obulamu bwo tebwakyuka kale omukyalo oyo byayogedde nti bana ebigendererwa beera ku birooto byo pozi abalinayo ebibuuzo mubeere nga mubimubuuza nga tannava ku mpewo nga ne programu yaffe tetunnagiggalawo okubeera nga tweyongerayo mu bitundu ebyenjawulo Fatuma Nayiga webale kuwuliriza na Mariam Maryland obaddeko Maimuna nakubulwa webale kuwuliriza bangi mwenna gye muli era mubaddeko abalinayo ebibuuzo 1 2 3 mubeere nga mubibuuza bibeere nga bibaddibwamu osobola okubibuuza omukyala kansala w'abakadaama omulimu ogwo agwenyumiririzaamu kuba munnanga alina kajjeemu alina keyeekoledde ate nga n'obubaka bwayinza okukuwa buyinza okukuyamba era buyinza okubaako nekyebukola okukyusa obulamu bwo ab'ebibuuzo tubalinze kansala jangu okomewoko tulabe oba eriya alina ekibuuzo 1 2 tulabe nti tugenda mu maaso abantu basabe ebibuuzo. Yes, nga bwe tukyalindirira ebibuuzo sijja kuva ku mulamwa nkwano beera n'ekigendererwa beera n'ekyakuleeta manya nti najja kukola kino era kituukirize olyokoddeeka okujjako ng'olaba nti embeera eganye naye togikiriza kugaana ate mikwano tweyigiriza okusaba tusabe tugenda ne tugamba mboba abawarabu basaalira ki Mukama essala zaabwe taziwulira toli Katonda mukwano ayinza okuba bw'afukamira ku musaalo wali asaba Katonda amusaasire nti akutulugunya ye amusonyiwe n'amala n'afuna ate era nakino kyewuunya zino ensi za Buwarabu nsi ez'amalungu naye bantu bagagga nnyo olw'okuba wava mu nsi yo n'ojja ewaabwe naye nga Uganda tulina amataka tulina embeera y'obudde ennungi naye abantu bano abasinga ne lwankubadde ebeera y'abalungi n'ababyera mu kimanyi naffe ewaffe Uganda tulinayo abantu abalungi n'ababi eyo ensi bw'etyo yatondebwa naye mulimu abantu abasinga obungi mu Buwarabu mu zino ensi za Buwarabu bategeerera ddala Katonda basaba Katonda n'abagabirira tebereza ensi ez'amalungu naye balya emmere tani bayiwa ttani ez'emmere bayina amazzi bayina buli kimu lwaki kusaba Mukama Katonda n'olwekyo obubaka obw'okwenyweza ku Mukama Katonda munzikirizayo mu buli ekiba kikunyigiriza mu buli ekikuyuuyayuuya nga tonnakubira oli jjajjaawo akola mu misambwa akola mu mayembe akola mu lubaale koola Mukama Katonda eyatonda eggulu n'ensi ekyo njagala mukitegeere kubanga naye yennyini oyo gw'otendereza nti jjajjaawo simanya jjajja musambwa jjajja mutuula ku ngo era byonna ayogera n'agamba Mukama ng'akkiriza kale mu byonna Mukama Katonda w'amaanyi obulamu bwo ng'oli ku kyeyo oba wonna w'oli kasita eyawula Katonda buli kimu kigenda kutawaanya buli kimu kijja kufiiririra oli binyumiza abaana n'abazzukulu kituufu nze nange mundabano tenvaako ono maama Biikira Maria musaba nenfukamira mu nsi muno teri kirimba amavivi tegalimba amavivi tegalimba fe twayingira ennyumba y'Omuwarabu nze nali simenti ndimalawo ne wiiki naye nagamba Mukama gwe wannyimusa n'onzija e Uganda n'ondeeta wano nalina ekigendererwa naye naye walina ekigendererwa mu bulamu bwange so ekigendererwa ekyo kye walina Mukama nzirayo nakyo nzirayo ebirooto byange nga bituukiridde olulimi lutonzi twerangirirengaku obuwanguzi tuve bannange nze kino nakisobola nedda buli mbeera yonna ejja mu bulamu bwo gamba eno nina okugivuunuka naye buli wonoogamba nze simanyi era nabyo bijja kuba tebimanyi
Omwarabu tukwaba nti atuyisa bubi naye wali omusanzeeko mu mbeera embi Eva abamusanyufu taburangako tulo beebaka balya banywa abaana basoma naye ate oyinza okusanga ali ku kyeyo nga n'omwana bamugobye school fees. Lwaki? Twekwase Mukama. Buli woowa Mukama ebizibu byo abiwulira. Mukoowoole. Ayinza obutakwanukula leero oba enkya naye Saala ebanga eringa ssente z'otutte mu bank nti wennazaagalira nga ndi bubi nnyo nja genda ntoleyokko ne Katonda esaala zaffe ezo zetusaba azisevinga ne zibaku ezikutaasiza. Ayinza obutakuyamba leero oba enkya naye olunaku lugenda kukya Mukama akuyimuse. Tetumanyi mukisa gwaffe guli luddawa. So mikwano tugezeeko tufube okulaba nti tutuuka ku ebyo ebigendererwa byaffe ebirooto. Bwe wali ova ku kisaawe Entebbe oba Nairobi oba wa walina ekigendererwa kyo n'ogamba Mukama nninnya ennyonyi eno naye njagala kino na kino nina okudda nakyo. Mu Katonda ojja kuddayo nakyo. Twekwase nnyo Mukama Katonda tumwe abeere mukwano gwaffe mu buli kimu. Munyumizeemu nga kyaliwo mugambe kyali wange leero kigaanye naye gw'omanyi nze simanyi naye gw'omanyi ajja kubeererawo. Mwebale nnyo abali mukutulaba. Ndabako wano Fatuma Naiga, Mariam, Maryland. Mwebale nnyo okubeera nga mutulaba. Maimuna. Mwebale nnyo okubeera nga kwe muli. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Twekwase Mukama mu buli mbeera. Toyingira buliri nga tonnasaba. Tozukuka ku makya n'okeera bukezi n'ogenda ku mirimu. Kale kola emirimu gyo naye ng'era bw'omugamba naye ajja kula nti mwana ali bizi naye era ali mu kuŋŋamba. Okusaba Katonda tekyetaaga nti oba osooka otuule mu kafo kamu. Osobola n'okufumba ng'eno bw'omunnyonnyola omugane Mukama. Kino nga kiri bwe kiti mpulira kinsusseeko. Gwe Katonda eyatonda eggulu n'ensi wankuuma nga nkyali mu lubuto lwa maama era walina ensonga lwaki ndiruvaamu n'enkula. Wankuza tewankuza kubonaabona, wankuza kubeera muntu ow'essanyu ow'eddembe. Ate wagamba nti alikonkona oli muggulira, n'alikoowoola erinnya lyo oli mwanukula. Ajja kwanukula. So mbeebaza nnyo mwebale kubeera bakozi. Ekyo kyo sijja kukoowa kibeebaza. Muli bazira, tuli bazira. Ekyeyo si kyangu naye tukifudde ekyangu. Ku saidi yaffe buli wona okifuula ekyangu kigenda kubeera kyangu gy'oli. Abamu twali mu kyalo nga tulima omusana ne gutwokyanga nga tukola ki naye wano Omwarabu bw'akuba nti golole engoye gwezigolole gololayo z'ogolodde omala omugaye naye munnange nno nga nkooye ndeka mpummulemukko ezo ezisigaddewo kwe nnaatandikira edda. Gwe aleekaane mugambe ng'oli mukkakkamu ajja kutuuka akuveeko. Akugambe sapula eno sijagala omugambe nedda. Sapula eno girekeyo ye Katonda wange gwensinza nga naye bw'ofukamira ku musalo n'oyita Katonda wo. Nange ono wange gwensinza gwe mmanyi ajja gikulekamu. Toleekaana naye toyomba naye beera mukkakkamu tubeere bakozi ate ffe tubalage nti tubaagala. Tetubeera na nzirombi bakimanyi nabo abaddugavu Abannayuganda tuli bakozi. Ensonga lwaki batwettanira nnyo batwagala. Obasanga ku offices nga bayayanira Bannayuganda batwagala. Tuli bakozi tumanyi ki kye tukola. So mikwano mwebale nnyo mwebalire ddala okubeera ku Humanitarian Initiative. Mwebale nnyo kugyagala. Mwebale nnyo kugikuuma. Mwebale kugyekuumirako akatalekeka. Tweyigirize saving. Tokozesa ssente zo zonna ne bwe kiba kigwe gamba nti buli mwezi nina okusevinga ssente west. Kirungi nti Humanitarian Initiative erina ebibiina. Tusobola okusevinga ssente zaffe mikwano. Mwesigeŋŋane. Ate naawe aba tutte ssente z'abanno oba otutteyo kalooni oba otutteyo ki weekubiriza ozizze kuba ffenna tuba twesigaŋŋanye tumanyi tuli bantu bakulu. Twajja ku kyeyo kuno twebeereremu tweyigirize saving. Tokwata ssente zo zonna kuzisindikira bantu. Naawe ng'akako gw'omenyeka. Gw'omenyeka ali eka ye tamenyeka.
bagera omwezi guweddeko ne bakaaba ebizibu, baza omwezi gutuuka mu makati ne bakaaba ebizibu, babikaabe nga naawe obikaaba. Bagambe mukama wange yagenda America yatwala mama we mulwadde, yagamba lwalidda lwalinsasula naye mwesiga ajja kunsasula ssente zange. Kumbe gweno sevingayo okuleka ng'olaba ekizibu ky'amaanyi nnyo nga kyetaagamu ssente. Naye bano ndabye neiba atunda akabuzi ka 2,000 katugulire tukawuutemu ssupu. Nedda mukwano, manya amaanyi go, manya entuuyo zo. Kati tuli mu musana, otuuyana, owulire olutuuyo lukusala paka ne lugwa ku ttaka ng'oluwulira. So entuuyo zeezo naawe bw'ozikombako zikaawa. Kati naawe kaawa ku ssente zo. Tomala gasaasaanya ssente yo bw'otyo omukwano. Ssente yo giwa ekitiibwa, w'entuuyo ze ekitiibwa. Ojja kuva ku kyeyo kuno ng'okaddiye naye nga tolina kye weekoleddewo. Nze si kyenjagala. Njagala buli yajja ku kyeyo. Ng'omanyi wajja n'otuuyanira essente y'eddungu. Bwe guba musana nga gukwokya, mu winta empewo n'ekufuuwa. So ssente zo ziwa ekitiibwa omukwano. Mr. Ziriba Ssente kamubalekere Nambooze kutumiddeko nnyo mukwano we bale kubeera ng'olaba. Mwenna abagyekuumiddeko n'abo abaali bize ku budde buno nga mujja kujja oluvannyuma. Mwebaza nnyo, mwebale kubanga muli ku Humanitarian Initiative, mwebale kuba na mutima mulungi n'omutima mwagazi. Mbaagala nnyo. Nsigadde ndi kansala w'Abakadaama wano mu LA. Tweyanziza nnyo munnaffe abaddewo mu studios olunaku olwaleero. Yonna gy'oli munnaffe nga wandiyagadde tukukyalireko olunaku lumu naawe osobole okulabikako eri eggwanga. Beera ng'ojja butereevu ku mikutu gya Humanitarian Initiative. Osobola otuwandiikirako ku Facebook account yaffe, Facebook page, Twitter, Instagram, LinkedIn awamu n'okujja ku WhatsApp namba yaffe bulungi eya +256740993. Nobeera ng'otutegeeza nti naawe wandiyagadde olabikeko mu studios, obeeko nekyoyogerako, obeereko nekyotegeeza eggwanga, nekyotegeeza abantu bonna. Kijja kuba kyamaanyi nga naawe ba humanitarian banno bakulaba okwetoolola ensi yonna. Ababaddeko mwenna mwebale nnyo, temujjangako. Nambozo, Sanula weebale nnyo. Mwenna yonna gye musinzidde mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tuliddamu okulabagana omulundi ogujja, Mukama bw'aliba yagadde era bw'aliba asiimye. Mwebale nnyo.